Honarebo Muhammad Segirinya avuddeyo n'ayogera amazima kituufu ekigenda maaso ku bulamu bwe. Wadde waliwo ebifaananyi ebitambuzibwa n'akatambi ng'abantu balandise okweraliikirira nga bakaba amaziga bagamba Honarebo afa ate obulwadde buzzeemu tetumanyi atereera. Kati n'avuddeyo n'alongoosa ku katambi ku bifaananyi n'akatambi akatambula ebifaananyi bino obwedda ebitambuzibwa nga bw'obiraba obwedda buli omubi atunulako n'agamba omubaka waffe ki, omubaka waffe kitole ki. Abantu bangi badde bamazeemu amaanyi n'akatambi obwedda abantu kabakubye enkyukwe naye omubaka avuddeyo bino n'abitangaaza era nga addamu bannansi oba agumya abalonzi be ab'e Kawempe ne bannayuganda okutwaliramu mwenna gye muli nti abadde batidde nga mukutusa emitima nga mugamba abo bannaye omubaka waffe anaatereera kweri omubaka waffe ebigambo nga kitole ki tanaddamu tumufuna nga bwe twali tumulina Segirinya waffe n'essanyu lye n'omukwano gwe akati n'abaanukudde era nga ebigambo byayanukudde by'ebino katubifune tubiwulire bulungi by'omubaka Muhammad Segirinya agambye bw'ati. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Amanya Segirinya Muhammad mbategeeza bannakawempe North nti wendi nnyo okubaweereza ate mbategeeza bannakawempe komanda bagonza tumuleeta era ayingirawo ne Alex Luswa Luwemba bazze okulaba nga Kawempe etereera n'okulaba nga constituency yaffe etandika okweyagaza abantu. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatu. Ebigambo by'omubaka Muhammad Segirinya ogezaako okuzamu abalonzi be amaanyi, ogezaako kiryalinga empewo, ogezaako okulungamya akatambi ako okubalaga nti gye ndi ndi mulamu. Akanzo banga wali akutte kiri ekifaananyi yakikutte n'essimu obanga n'olusibu kikadde waliwo yali nga yakakomerawo n'essimu embi ngaoli akutte kutawa akantu kubanga abantu manya baagala okweragalaga okulaga nti ndabyeko ku mubaka nakwatawo n'akasimu ka akavundu nakwata ebifaananyi bitanyuma ne katumulayo mu kifaananyi kyaddala nga ateredde nga yeekutte bulungi nga bagambye nti waali talina gy'adda mulamu Mukama akyakuumye kubanga Katonda waffe yasalawo era nga waali era agenda kubanga akulembera abantu b'e Kawempe ayi n'abulira ne bakansala abagenda okujja okulaba nga bajja abanyampinyampi abadde baterawanya constituency y'e Kawempe esobola okulemberwa obulungi era ebigambo bye nga byogereddeyo kennyini nga tewali amukase wabula ng'olaba azzaamu amaanyi wane bw'otunuulira ekifaananyi kino kulaba Muhammad Segirinya akumala mu amaanyi akulaga akuwesuubi akulaga nti is improving era no ajja kubanga akumawo addemu okulembera abantu be. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Amanya Segirinya Muhammad mbategeeza bannakawempe North nti wendi nnyo okubaweereza ate mbategeeza bannakawempe komanda bagonza tumuleeta era ayingirawo ne Alex Luswa Luwemba bazze okulaba nga Kawempe etereera n'okulaba nga constituency yaffe etandika okweyagaza abantu. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Ndowooza biwulidde bulungi ebigambo by'omubaka Muhammad Segirinya. Teri kulanga kulala omubaka akyaliwo omubaka waali mpuliddeyo abaera abakitizakitiza eyo ababuukabuukira mu constituency ye bagamba simanze nasoma nekyagulanyi simanze nali mukwano wa kyagulanyi kuva dda simanya nzenze biki simanya Segirinya mulwadde simanya tumuggyewo omusajja atana nakulembera ku bantu be eyali olaba ebbanga Segirinya yalabeerako nga mulamu lwagwali mwaka gumu ndowooza mwaka gumu kirabika gwawera myezi mwaka ndowooza tutwale mwaka kale gwaliwo ngaali active ne bogatta banda bakabeerayo emyaka ena mu parliament ye watabadde nga mulwadde ne mukomera emyaka ebigi yamalayo aganya abo tebanna bakumwenkana byeyakola. Segirinya yakola ebintu bingi mu kaseera akatono ennyo n'atulaga nti abaka parliament bulijjo batulimba tebaagala bagazikolera bantu baabwe n'akyusa buli kimu n'alaga enjawulo n'ebitatasobola bisobola okukolebwa Segirinya n'abikola
na empowering abalonzi be na empowering abantu be nababerera wo nakola kino nakola kiri nakola kano nakola kali edwayo nayiteekawo wadde abatamanya ngamba kati bali pinga ne lisoka ne liyimiriza ne yagamba waterera edwayo eriddawo yalina essomero ly'abaana abakateyamba abaana ebyemikono nga litaddewo abalonzi babekampi abaana batasobola kubatwala wala eri babatwala bayige ebyemikono basobola okutandikirawo buli mulimu basobola okukola nga alina pulojekiti abakyala abalundira enkoko balunda enkoko nga pulojekiti agitaddemu ssente abakyala bafunemu akaijjamba batundenga enkoko ezo mu baana batunda emicomo bafunemu akasente beerabirire ngaddewo segi bokisi nga abakyala baba akabokisi akababeeramu ensimbi n'agaa ensimbi zino zikozese ng'oterekayo ettaffaali ng'oterekayo ettaffaali tojja kuzinziriza end of the day wabula ng'ojja kukamenya ojjemu ensimbi zate oyongere mu bizinensi yo eyongere okugejja eroddemu otereke segi bokisi wo mpola mpola eroddemu ojjemu oluvannyuma lw'ebbanga oyongere mu bizinensi ng'omulamu gwaliho gwakulaakulanya abantu be bamufuna mpola n'abafunamu bonna bali mu kawempe okulaba nga beekulaakulanya naye kati abantu bakozesezza advantage eno kuba nti mulwadde batandise okubuukabuuka eyo mbutajja kudda ndowooza nza mbamu oluusi mbayita basezi tubano bali banyama y'abantu basabira kimusegiri nyaffe bo basanyukere essanyu lyabwe tuyinza kuŋŋamba omusajja mbonaabona gyabonyeebonye watali musango tebasajja bamukwata bansimbiza muwamusolo ne bamuloga oba ne bamusibala nsimbiza nedda kwali kulwanirira abantu ne bamutya ne bamuteekako tabou ne bagamba ha sinza kukiza segenya kuyitimuka kubeera w'amaanyi bwetutyo nedda tulina okumusitoopinga ne bamuwayiriza ebijambiya by'e Masaka musajja watu nga tabimanyi yakaaba amaziga ne bamuzunza mu makooti wano ne bamusiba nga naye talina musango ekyewuunyisa nti gwe baamusiba naye ye mulamu byampuna ne Sseggiinya gwe baafuba kubanga yali alabisizza abasajja abo bonna kati ne baali baagala bamunyige yayitewo ne Mukama azizza bibye ate nno muyonge okumanya nti Mukama Katonda waffe yasalawo Sseggiinya akyali mulamu Sseggiinya waali mulamu era abadongwadongwa n'ebigambo mubagambe basezi mmwe mwagala kumulya abo batemu basezi olabe yadongwadongwa oyo musezi ebigambo bya Sseggiinya byeyogeredde ye kennyini assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu amanya Sseggiinya Muhammad mbategeeza bannakawempe North nti wendi nnyo okubaweereza ate mbategeeza bannakawempe komanda bagonza tumuleeta era ayingirawo ne Alex Luswa Luwemba bazze okulaba nga kawempe etereera n'okulaba nga konsituwensi yaffe etandika okweyagaza abantu mwebale nnyo mwebalire ddala assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu Waleikum salam warahmatullahi wabarakatuhu omubaka tulina okumuzzamu amaanyi batula salamu naffe nga tumuddamu salamu omubaka Muhammad Sseggiinya Zoma nibaza Mukama Katonda waffe akuwadde obulamu okubanga ono leero okyali mulamu bannange yeebale ddunda yeebale teibadde byangu banga kati ofaananako bwotyo naye twongere okumusabira atereerere ddala amukengiriza baabe mimwe emibi abali olyomi abali abatandisa omuli okumukanirako nze njagala kudda mu paalamenti mu kifo kye obeodo baagala kumutta abo bajagira ne ku ndagu bamutte mangu musajja nga tannatuusa ekyalina okulembera abantu be yamaka tago kyalina owa ddala alowooza ekyaddala ku bantu era yalina anyinza okugamba nti oluusi yasomolaku ku byama ebiri mu katabo ka pulezidenti kyagulanyako obukulembeze omubaka abakulembeze be balina okukolera abantu baabwe kuba ye mubaka akyakolera abantu baabwe ebyaddala ng'ojjako bali bali abafere bakuno kakyovula abantu bamutya nnyo bamulwana nnyo mbayonoona imeji yaabwe abatakola abataagala kukola ababbi abafere abakumpanya abakuusa bali az'amaanya naye nga Sseggiinya ye amuzannyirako tujja kukuba obukabangulo muleke omubaka muleke omubaka akulembera abantu begwedeko abantu be nga bakaaba nti omubaka bwe tabakiikirira kuba bamanyi embeera gy'alimu kati nno mmwe abali abadongwa abalina abalamu olirayo ki era konsituwensi ye ekyavuga ate nga mulwadde naye abalina abalamu abatonnya mmooli abakiika mu paalamenti asobola okugeradde n'ekigambo n'ekimu naye Sseggiinya konsituwensi ekyavuuminga buli omujja ayogera kuba naye konsituwensi ya Sseggiinya
kubanga ajikolera erinnya kati bana abajja bazungana abajja babongotera mu constituency ye beumuzeeko. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Amanya Segirinya Muhammad mategeeza Bannakawempe North nti wendi nnyo okubaweereza ate mbategeeza Bannakawempe komanda Bagonza tumuleeta yayingirawo ne Alex Ruswa Luwemba bazze okulabanga Kawempe etereera n'okulabanga constituency yaffe etandika okweyagaza abantu. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Alaikum salamu mwaka tusaba dunda ugabo oyo namugereka atakumira mpera yongera okukuuma akuteeka omukono ogwo ogwonya owone omubaka waffe osuuke bulungi munange ffe tukumisinga abamanyi kyozitowamanyi kyoyi tukumisinga era tukwagaliza okusuuka tukusabira saala buli kadde buli olukya nitusaba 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 omukama Katonda akujune akutaasa osuuka omubaka Muhammad Segirinya oddemu okulembera abantu bo babakwetaaga obakulembere obatembeete bulungi ensonga zitembeete kubagwakira twali akukira Muhammad Segirinya twali akweyimbamu zimbabwe nga badongo ambasikane nga banonno atamanyi Segirinya ajja kubasabula ajja kuba kubagumu niru babuze kaone omusajja ono ayitawo atya Muhammad Segirinya ebintu yabikolerera atali ku bantu kuba naye akuze nga embeera gy'atambula munolekya embeera y'abantu ba wansi agimanyi era abalwanirira nnyo abantu ba wansi abafaako nnyo buli kyakola akikola ku oyo omuntu wa wansi oyo mwananchi ye Muhammad Segirinya egyo tuyita people power kati gwe oyo namuleeta kamalala gugumu kampola wandigeze n'ogugumukire walala kale twongere kusaba tuongere kusindika dua, tuongere kusindika sala, tuongere kumabubani, omukama atutase, tudamu tumufuna mbaka wafe, atukulembere bulungi, kubanga yakira. Segirinya atusanyusa, amazima alwe chibulao ku internet wanonga tali uo, tukizo alwe chibulao, netu musabire, omukama amususe. Mbagala nyo, banange mweraba.